okwegatta ngoli mu periods oba mu menses kirina effects kiri safe oba dokita tunyonyole ntandika eno video ataweza 18 kwambuka sikulo linga olindeze ddako disclaimer omuntu yenna ngoli ko eno video nga sinaba wa answer ngoli mu nadini musumba apostle sheka alihaji ajati mwenna abagwa mu bannaddiini eno video tegenda kwogera ku bikwata ku ddiini era temumbuukira video gye ngenda osomesa egenda kwata ku bikwatagana ku byobulamu it is a medical overview wabula si bya ddiini kakati mbuukira mpola nziza somesa owulidde ekintu ekyo mukwano ekintu kino nga sinnakuwa ansa ekikolwa kino kirina benefits eziwera ne 15 ngenda zikuwa era kantandike n'esooka tambuza video saako like tobanga oyo alina essabo ku mutima number 1 abakazi bwe mugenda mu menses oba mu periods ne mumaramu more than 5 days ngate ziri heavy ekyo kye tuyita menolagia era bw'owegatta oba n'okola ekikolwa kino mu periods kisobola okushoteninga ennaku zo how wuliriza omukazi yenna nga obulidinga during menstruation okay during menstruation eno nabaanayo this is your VJ nabaanayo nga omukazi yenna abulidinga waliwo kye tuyita endometrial layer yeno endometrial layer yeyo paati ya nabaana eyomunda maso era yebeera yeeyubudde yubudde bweti bwe yeeyubula n'okola ki n'ogenda mu menses kakati bwo lwaki mu abakola abagenda mu menses for many days bwewegatta mu menses kisobola okushoteninga days zo nagambye benefits ziringa 15 otambuza video omukazi yenna bwewegatta mu menses zo kisobola okudda during orgasm ng'otuuse ku ntikko kireetera eno nabaana okontractinga actually ne mukazi bw'amala ozaala after delivery nabaana yo bweta contractinga oyinza okufuna kye tuyita PPH postpartum hemorrhage okubulidinga ennyo excessively ng'omaze okola ki ozaala era abasinga kino kye kibatta kapuuti kati during sexing otuuse ku ntikko this uterus contracts as it contracts it controls bleeding eyo nno tukyali kwesooka olyawo obadde olya transport wabbaawo leero kaweddemu it controls bleeding so nekishoteninga ennaku z'omala muki mu periods tugenze ku kyokubiri ebbayirawe tewerabira ayagala okwogerako nange olina ekibuuzo ky'otategeera oyagala nkuyambe nkuwandiikira eddagala fo n'ekirwadde ky'olina whatsapp yange yeeyo tugenze ku kiddako it relieves cramps bano abakazi olugenda mu periods n'abanga agenze mu labor suit wuliriza kitya ye lwakyo nnumye omutwe nga full video eri ku YouTube Dr. Piriton UG genda yo gy'oba ogimalirayo kati ddamu olye transport wabbaawo